ekintu ekyo leka kiwone mu linnya lya Yesu. Oba n'amafuta agamala, oba ne confidence emala okola ekintu kyonna, kubanga oba mukakafu. Obeera ne waliwo ekintu kyenkedde okola mu maaso ga Mukama, bannange ne mpulira ddala ng'eggulu linkubidde engalo ate libadde eddoboozi, ne ŋŋamba nga andaba siyina maanyi gaakyo. Wali obadde kawo nga tolina maanyi gaakyo, nga ogenda kuweereza ye ogenda kuweereza ani gwe atalina maanyi gaakyo? Ne nkikola, ne mpulira ddala ng'eggulu linkubira engalo. Mukama yeebazibwe. Oluusi oba tolina maanyi.